Uganda, ebigambo bibasobedde. Yes. Mukulu bati agulanyi senta mu baamu isoge ndokola. Statement naagaana. Polisi negamba tunakola tutya okufuna amazima n'okunoonyereza obulungi. Nga tokoze statement. Ekintu bwe njogedde ko ne munnamateeka wa Nuupu n'agamba ffe tetuyinza kukkiriza pulezidenti waffe ategenda mu batemu. Kola statement. Tugenda mu kkooti. Kyokka ate nga bagamba ne kkooti tebazeesiga. Kati nebintabula. Gwe ng'omutunuulizi w'ebyobufuzi ekintu kino okiraba otya? Kusookera ddala kya bulabe okuba nti tulina abakulembeze ku levo efaanana bw'etyo abatamanyi mateeka kya bulabe. Yes. Kubanga ekyo kireetera abantu okwonoona ennyo amateeka kubanga tosobola kulwanyisa kintu ky'otategedde n'okirwanyisa bulungi. Ate ne mu Bayibuli ndoza mwekiri tukkiriza nti ensobi tesobola kugolola nsobi ndala. Yeah. Ensobi bbiri senga nja ne nkuvuma naawe nojja n'onvuma kiyinza obutayamba kukituyombya. Yes. Naye senga nkuvuma kati gwe n'onsukkulumako mu kutegeera n'ogaba kaŋŋende wa chairman omusajja oyo yanvumye tekirina makulu era tekirina kikitegeeza newankubadde chairman okimanyi mukwano gw'ono eyakuvumye. Yes. Okitegedde so togamba nti aa kubanga ate chairman n'agendayo ntya kubanga ate chairman oyo gw'olaba muganda w'oli eyanvumye kati wali nsonga lwaki ŋŋendayo kati olwo oba tuba tuzzeeyo eri mu katale tuba tugenze mu katale ak'omubuulo okitegedde awo nninye ku ngatto nange kati nange nera naawe kakuba oluyi nze kankuwandulira amalusu so ye politics waffe ayonoonese nnyo olw'okubanga ntera okugamba abantu nti politics because usually people say politics as a dirty game naye si kituufu. Politics becomes dirty. Ngabamuzanya bali dirty. Ngabaddugala. Aha. Ndibabanga bonna nabo bali dirty. Ne bali okabesa bebitomi. Era okulwana bajja kati ffe tulwana wano okuleka omusaayi. Kuba otukula nange ntukula. Yes. Okyegedde. Naye singa tuba tujjudde ebitomi. Nga gw'ojjudde obusa bw'ente nze zijjudde obusa bw'emmese. Era bwe twesanga. Ffenna twesaaba. Tugenda kwesaaba. Kuba naawe oddugala nange nzirugala. Aha. So entalo olutalo lwabakubi ba bulooka terusobola kufaanagana na lutalo lwaba taxi. Okitegedde bulungi? Abakubi ba bulooka bo bajja kubeera mu bisooto. Webale nnyo. Kyokka ate abavuzi ba taxi bajja kulwanira mu luguudo bajja leeta jjaamu. Entalo tezifaanagana. Tezisobola kufaanagana. Kakati ffe obuzibu bwaffe tufunye nti abakulembeze baffe oba abaagala okuba abakulembeze tebannaba kutuuka kubeera bakulembeze bakyali banafu mu ndowooza y'ekikulembeze omanyi obukulembeze nayo calling. Yes. Kuyitibwa. Kuyitibwa nga bw'olaba pasita nga bw'olaba ate pasita ate nakyo kirala naye nga bw'olaba abantu ab'enjawulo obukulembeze bulinga bw'olaba professional like obusomesa like obusawo. Nti omusawo ajja kujjanjaba omubbi gwe baleese nga bakkubye nga bagamba nti abadde abba. Mukitegedde? Oyo tumukubye abadde akola ki? Abba. Abba. Naye amujjanjaba atereere. Yes. Bamuvunaane ng'awonye. Ng'awonye kubanga ye kkoolingi ye si yakusala musango gwabbye n'atakoze ki? N'atabbye. Kkoolingi ye yakujjanjaba muntu. Oba mubbi oba si mubbi. That is a calling. Nga bwe bajjanjaba ono lujja eyatta omukulu w'ekika ky'endiga. Bamuleeta agenda kufa. Ne mukyala Katanga. Abasawo ne bamukola ki? Ne bamujjanjaba. Ne bamujjanjaba. Kubanga bo calling yaabwe yeeyo. Kakati ng'amaze okuwona tuyingire kkooti nti owaaye ng'omaze okuwona ebyo biwedde olina omusango watta. So kati embeera efaanana bw'etyo ntiza nti tutandise okulowooza bw'etyo omwami Kwezi bwe tugenda okubeera n'ensi eyeeyagaza. Kakati nze nakyogerako olulala ekya Bobi Wine kubanga yajja n'alaga ebifaananyi ono ye yabadde ayagala banzite ono
ye yono akwata abakazi ono alina alina ono pastor simanya atakola atya ono yattako no muntu omulala bwati kakati birungi nebi ino bulabe bwabyo kubanga gwe kulevo yo bano bino byoyogera biri very dangerous eriye gwanga eriye gwanga erina abantu yes kubanga tigo kulaga omuntu omulala noganti ono yato omuntu ono yali agala kunzita what are you insinuating obole o inciting abantu kubanga oli ajja kujja agambe wadde akuta president waffe era ontegedde bwe baisanga mujjama inzo mutta kituufu ontegedde aba bantu bemula balina abaana balina na ne ba relatives abalala echo kiri very dangerous cutting echo bobanga oli kuleve fana na bwechi ente wali nsonga lwachi togenda ku police no banyonyola kubanga oyinza okuba gwoli na evidence entufu police ebaluma kubanga mu police omu muli wuche tuita PSU police standard unit yes PSU ekola e wali obukoto PSU jolaba yeyambako okukwasisa mu police empisa kubanga abantu abali mu police abo tebava mu nguru baba batabani bamwe be baba traininga kati baba mu traininga nga mutemu nagenda nafuuka police officer tekimujja kuba mutemu era aba just mutemu ali mu uniform montegedde bwabanga oli mukwasi w'abakazi nayingira police obama je asigala omukwasi w'abakazi just kubanga kiri kimuli munda yes kati adejo tuba tulina okirwanyisa kyovola nti mu police mulimu kye tuyita PSU mu majje mulimu gundi mulimu abagundi aba bajiita military police naye kwasisa empisa baba kwata so kati gwe baba olina evidence ku musirikale omuna Uganda yenna ne bwoba banga bakuliddeko nguzi genda mu PSU obagambe nti nze omusajja ono natuse nga nina omusango gwange police station bweti ne bankola bwe bati ne bwe bati ojja kulaba bagenda okigoberera ekintu ekyo naffe tulina abantu abatanda bakuyiga mateeka naddala gano ag'obwangu nga just twatera okuwulira abantu abatera okugamba omusajja oyo mubbi naye bwe bulaba poliisi buli lwemukwata ng'emuta mwemutagenzeyo kuwa bujulizi nze si mwogezi wa poliisi naye with experience n'amateeka amatono gemmanyiiko oteeke buli muntu agenda ku poliisi ateekeddwa okubaako amututteyo complainant gwe bayita complainant kakati bwe ba complainant bwabula poliisi ye enoonyereza okumala eddaki essaawa ennaku ndoza essaawa ndoza ana mu munaana bwe babulwawo obujulizi obumala ku ono gwe bakutte bamuwabbo kye bayita bondi naye baba bamutadde kubanga olwo aba atuse kuddangayo nga bwe bamugambye naye bwaddayo omulundi ogusooka tewaba nsonga ani avuna mwami kwezi yazze kuba ye yakuleeta wano nti aa bagenda kulira mwami kwezi ng'agamba aa zebe nabivaako oyo musajja mubbi mumukwate mwe mumanyi mumukwate bo bamukwate bamutwalibwa ate nga kkooti ebe yagala bujulizi yes obunaamusiba omusajja oyo obunaamusiba ne mu kkooti mwenyini bw'ogaana okujja era kkooti emuta so kiki kyengezaako okugamba nti it is until buli muntu akoze obuvunaanyizibwa bwe kati mwami Bobi Wine with all due respect manyi nti ng'omuntu ayinza okuba alina obusungu eri poliisi naye kubanga olwa levo ye status kubanga waliwo ebintu bye tukola kuba kati gwe mwami kwezi waliwo ebintu bye tutasobola kukola bingi oshegedde betwakolanga edda naye nga kati sekyakukola webale nnyo ng'olaba olwa status yo bijja kukkakkanya yes noga aha ekyo kankireke newankubadde omutima muli kiyinza okubamu ekiri naye olwa status yo noga kale kankireke kati waliwo abantu asobola okuvuma n'omutunuulira nze ne bwonvuma sikudda okyegedde wenatuuka okyegeddetesobola kaakati kyekyo kyetugezaako gamba nti bw'otuuka n'obeera ku leve ey'obukulembeze nga Bobi Wine wa Bobi Wine is a president for your information
president kuleveyo presidential material is a material presidential material nti nti waba mugole baba mugole already abazoteke bateke bokwanjula kwagwa eh ngabalinze mbaga balinze mbaga nakugatta nakugatta ebyo nabi wende kati bali yawo kakati nti wakolere mpise mbizo na omusajja inzo mweku ba omusajja inzo mweku ba bebalonzi na yecho tekitegeza nti nti abadde tatuse ku mutindo gwagala kugubera mu bufumbo kakati kiri eriye okwekakkanya mutima ategere nti no Bobi Wine tachi asobola kulowooza nga ye kati aina okuteekako n'ebirala bingi ebigoberera ebigoberera kubanga Bible yetugamba nti bwe wabanga omuto walowoozanga ki byakito kakati ate bwe okuze olowooza byakikulu kakati oli mukulembeze ekyo kye kituufu ekyo kifaananyi kituufu ekyoggaana ku poliisi okugenda okukola statement n'okola statement egamba nti bali batemu if you confirm nti poliisi ntemu you are wrong kubanga poliisi si ntemu that is the truth yes poliisi erimu abantu abayinza okuba abatemu naye nga poliisi si ntemu poliisi si ntemu kuba poliisi si bantu kati kiba kitegeeza nti levo ya Bobi Wine tekyo tokimanyi gwayagala okwesimbawo ekyo tokimanyi toyawula poliisi na poliisi ofisa byawulira ddala bulungi nnyo kati Bobi Wine ekyo tasobola kyawula poliisi is an institution exactly katoyisa toyinza kuyitsa mu lugayo mu institution because of an individual you are wrong ero sige nkyamu bwokola bwotyo yes oboli mukusiga nsigo ki nkyamu so kya magezi okubeera nti bwotuuka n'otuuka ku levu ey'obukulembeze ate weeyisa ng'omukulembeze tewaisa ngoli Bobi Wine fwe gutumanyi owe bidongo ochegedde because tulina ebintu bingi ebijja bitugoberera mu bulamu naye kya magezi nnyo okutegeera nti waliwo wookomya kino n'otandika kino n'otandika kiri kuba mu bw'okulembera mulimu abagezi mulimu abayaaye mulimu abalalu mulimu abali soba mulimu abatamiivu mulimu bonna atali gwe bonna gw'obakola ki gw'obakulembera kakati ekirala banaba bw'okulembera ekibinja gw'oba face gw'oba olabika kakati kiki ky'ogamba omwana owe waffe n'akulabye oba owe Mengo oba owe Katwe oba ow'omugeto zegudi ntitemugenda ku poliisi now the murder cases are going to go to rise because of you omuntu agenda kukwata agambe nti fe president waffe yaganye tugende ku poliisi revenge agikolere mu busungu obuyitirivu yes ate omuntu so nga ate wali bwagenda ku poliisi n'akola statement ono bandi mukutte ne bamubonereza mu mbonerezo ey'ensi mumbonereza entuufu nti yagambye kuba he was on set fefe naaboogera tetwaliwo ku set ekyo kyekyamazima buli kimu twogeranabanno n'abaana abali mu kwogera abo boowulira bagira investigation zibinga zikolebwa don't take anything lightly when you are doing any investigation buli kintu kitwala nga kikulu buli kintu kiba kikulu kiba kya mugaso nejjinja eriyawo likwateko tomanya liyinza okubaako omusaayi gwoyinza okugyako DNA yes so do not take anything lightly you were on set the police is literally calling you to go there talk to them bagambe ekyamazima gwe kyowulira mu mutima gwe kyo kyoba obagamba make a statement kuleve ebo otakola statement nga ne Trump yagenda n'akola statement kabonera akalaga nti you are very far from knowing what is leadership because leadership kinene kigazi okulembera fefena abagezi abatali bagezi fefena president Museveni waliwo ekiseera nga waliwo omwami eyali mu kooti oba omujjukira eyali yeganya omusango aguwangudde kumpi nga anoonya bamulumiriza president Museveni kaye yaliwo ndooza kuluta maguzi kubyaluta maguzi ebyo sebirumbi oba yali sebirumbi president Museveni gwe yagamba nti nze naliwo ate yali yeekwese
Hanti nkugamba nti yeye akati yeye agamba anti bali oli yali abuliddwa waite wali wamulumiriza wechegere waite wali amulumiriza. I don't know if that is a story, but oli yali tewali busajjo oyo tewali wamulumiriza. I'll research about it nja chikugamba. But watu kechisera nga waliwo mwami ali mu koti nga talina mulumiriza ku musango gwe yali yazza nga omuntu yakasobola omulumiriza mwami mu 7 ya vayi. Mbali wakena muta. Teyagena mkoti, but he said nzi. Obujulizi ya buwela wa President Museveni. Teyagena mkoti, but when that happened, umayi president yabane president yabane privileges nyingi. Yesebo. Katira abantu wa mwela na chulu ulatuja kujatu somese abantu privileges za president. Kumange chuna chuchi tawanyanya abantu. But there's a way people feel like Museveni privileges ze taina zikozesa. Atenga olumu azikozesa nga ye. Waliwo mwami omwe ya ngamba. Anyway, choka tulema kuchitegeo chigenda chija kuwanvua. But abantu bangi baloza anti president waliwo bintu president byakola nga privileges ze abantu bazitwalira ddala nga ekitali mateeka. Nyinga president abali privileges nyingi. Aziza nokuta ngoino musango. Kitufu ati banji tabatadde. Katulamu te yamuta. Hey, na ganti ya. Jamwa yamutadde. Waka sisi te yamuta. Ni jamwa. Ni jamwa yamutadde. Hey, ni jamwa ba mutadde. Onteke de bulungi. So chitegeza. Presidential pardon. President aina privileges impitirivu. Era abantu nozi basomera bayinza nokulo bayinza nokutya president Museveni. Kuba nyingi zata kozesa. Nenga yazikozeseza. Oyinza okweta mwati. Chitirira. Chifuka useless. So, tuadibadena abakulembeze, abamanyi nti wanu, abawa institution is ekitiibwa. Ekimu kuchitutamiza President Museveni is disrespecting institutions. Chitofu. Ekimu kuhunsonga, wachi, some of us have issues with President Museveni. Much as we still support him, because we want him to get better. If he, and if he cannot, if he cannot get better, era afunengeri jagend whatever it is. But because nze ntero gamba abantu nze supporting a government. Yari mbuyinza. Yes. No, seri mbuyinza. Supporting a government. Ya Uganda. With all my heart and my soul. Government yo nebeze. I support the government. Because government tejabu, the government will. Yefwe. Bakule mbeze bebachuka. Ne government yo will. Te vow. Abakulembeze ba government basoo chuka, olwaleero ba minister ba chuka, encha president ba chuka, ne government yo weri, tebawo. Government ya Uganda. Weri, nze je supportinga. Kakati abakulembeze abajibeera mu always mba supportinga okukola kye balina okukola. By support sitegeeza, nti mba wewe tane mbagamba bannaye muli balungi. Bane okukuba kusuutiriza na kuwaana, nze sibawaana. Naye bakoze obulungi bagamba nnaye mwongere mu amaanyi. We bakoze obubi. Era tuba gamba tineda ekyo kikyamu. Yes. Mwandi bali mukola bwe muti ne bwe muti. Ate no gamba bugambi nti ekyo kikyamu tekimala. Oyina obagamba kino kikyamu kino kye kirina okukolebwa. You must come with Noba alternative. Era ntero gamba mandu nti don't complain about anything you don't have an alternative to. What again? To complaining ku kintu kyotalina ko alternative. Ate kati oba complaining. Kakati gw'oli mbuzi otumalira budde. Toshwa kuhimila no gamba President Museveni arudde wonyo agende. And so what? Fetubuli de chichi wa ya gala chimele. Nsenda bagamba kudemokula. Nsenda bagamba tiechi tutawanya. Bebalo nzina abalo ndemwa. Wachegede. Ne system ngeje tulondamu. Tulimu kukayana. Ntiba tubi akarudu. Hatiba beti nambozi bali mkuruwana kufuna kadi. Ochegera kati now that's where we have a very big challenge kakati kumwami ono mwami Bobi Wine za magezi genkuwa simanche bazemu yani Bobi Wine anti yagambe tajagenda yo kakati echo chichamu yagambe tajagenda yo era bwatagende bwatagende fetuja kukiriza wamu nti yeye yaiso olugayo mu police. Polisi okuwe changa. Oba yeye tu sako burabi. Ma hizo kubanga ya hizo kubanga polisi. Polisi ya polisi mwoperation isa yeso oku tu sako burabi. Ini hati mwobaba kubaku yiso kola. That's what I'm trying to say. Let him go. Luwachi chagenda.
could it be yali mukabadi hazo kuba yali mukabadi nga abadde akimanyi nga ye yabikola abigenderedde tukolebwe tuki twalina mu time ya mbusera bya besije I got information waliwo okwekalakasa okwabeeranga staged yes nenga tekubadde kwa yes ngokwekalakasa naye nga kuli staged bakukolanga batya agakubira aina mu kati gwetebereza tata we yazaala abaana bameka mwenda omu musirikale omulala politician omulala gundi omulala gundi owaye kwezi enkyambali yakola yakabadi sigwo twala gundi nansa na municipality enti ye ntikale kusawa nyanya watu wechange changao mujje mutukwate maulire gajja bawo jakisimu goinzo gana akubide ye kwezi ye gundi ye muganda uba ye mukwano gwa soma na ye atenga kamwanyi wekali na kamwanyi wekali diru yone gwera milioni 5 ngozi kwata because everybody is corrupt okuva kuba kwa group akawansi kitegeza you are going to cause some havoc usajele gundi bamukuti kwezi bamukuti bamukuti jukirechi bamukute chichi sounding bamukute nenga amukute chaliwe bamutwala kabanga yeye amahulie nega kubamba bamukute bamukute atukeringa bamuga soko mpeka soda ako maloka marao nina mukamu wangu omu so chitegeze bambi yafwa ne batukwatira nga ku post office awo nga ku Bank of Uganda ne bamuteeka ku kabanga ne bamwambusa ku CPS nze ne banzikirize manga ni speed akati ne mpitirie je bipande ne mbijja ku mpola mpola nengenda ku CPS mulumu mwe yali nga ali muli anywa soda yes ali mukogera ne bofisa na ntuma yes. Amawulire bajja ba briefing yes ningamba yes kati Uganda aba police abamu bakolagana ne ba politicians tujja kunkwata sawa nya zigero wera nya kitundu ga deployees zigero wera tano kitundu ga basi amawulire gaze gowe unya amawulire gavawa luli edda tutwali na social media ya chikula chino montegedi nga abantu they don't care montegedi paka social media yakala chi beyafuke ekizibu ennyo naluli yaliwo kuba tukuze social media we lina nga teri nyo nga we kati kakati that is where we are. So mwami Bobi Wine bwagaana okugenda kiba kya buswavu ajja kuba aswaziza nupu ekitongole kyakulako ekibiina ekye naye atajja kuba alaza akabonera akakyamu nti bano boyagala okujja mu buyinza obasinga n'obubi yes kubanga kati olina okutegeera because fe bwetuba tulondako tulondako kisinga ontegedde wakubadde byonna bibi naye tulondako ekisinga obulungi kwekyo ekibi yes tetusobola kulondako ki kubakati bwoba ogamba nti poliisi because gwe lowooza ku ggwanga Uganda nga teririimu poliisi eddakiika asatu think about a country nga poliisi esiizinze eddakiika ameka asatu nega nti agwe kyonna kyokolakola singa abantu bemitwe bagijjeeko egyabannaabwe olaba bajijjako katibeera serious Bobi Wine poliisi wewaawo tekoze mulimu gwayo bulungi and I'm not here to say poliisi ekoze omulimu gwayo bulungi naye kkiriza balina bye bakozeeko kati yes. Mumbeera efaanana bweti gwekola ekituufu bo basigale n'ensobi gwe gendayo kola statement bwe baba bakuyise gendayo teri muntu because no one is above the law nobody kati gwetosha kati botani gokola ebyo oba otandisa okulowoozesa abantu nti for you above the law because police ejja kwesonyiwa but what would that mean kijja kutegeeza nti abavubuka bajja kwettira mu ghetto nga tebagenda ku police kati oba otuzizaayo mu omanyi mu communication otwatusoma communication waliwo kye bayita dancehall communication dancehall communication it's more like the loose communication for
obanji itentia ebili awo sa sexuality kind of communication yakusagirira yakusagi kati Bobi Wine chali mukola. When you say no, when you say you are no police, you cannot go to police. Obo sige nsigo jota manjina kugenda kujimaliliza. Because now wagenda kujingira mu government. Opponent wo, ba mu government genda ku police. Because kati police nebo ene tere ira. Walu waba joga government hati tugenda ku police. It is until you test. That is when you can get answer out of it. Tika gendo kule statement. Because you have a right to your statement. Chitofu. Hey. Chitofu. You have a right to your statement. But when you say no, sigena kola statement in abatemu na chia ababa devanzise, obo ndiziza yoko kubantu bali abatamanyi na chigenda maso. Bwebo toli kweyo levo. Gwetoswa kumundo woze santi. Tomanyi, toya ula polisi na polisi na police officers or policemen Wanga, and women. Agamenti menti agenda kuwabida wa polisi abo individually. Yes. Na yebo bangu ogenda kuba wabira, ogenda bo wabira wa. That's what I'm trying to say. Yebo bo ogenda kuwaba tokole statement. Kati echo, kati osiri waza. You are just fooling Ugandans. Bobwen is fooling Ugandans. You are saying you are not going to go to police to make a statement. But you are going to report these policemen. To court. To who? These are systems. Police yetuwala abantu mu court. Koti niba tuwala mu prison. Tosa situla muntu kumujeno, kubaya kunyeziza na muntu wala ilu zira. Kubanga eno criminal case. That's what I'm saying. So kati binobion, nabion. Nemugundi, nemewanga the other cases that are criminal. Civil. Still police yambako. Investigating. Yambako mu investigation nebi gende lako. Mokutambu za file. Yes, bainzo obuta kusimati mchile police, kone ila wamu ne koti. Kati ya koti ye kutuwala mwe iluzira. Tosa kunyigi na muntu no gama. Kwezi ya mpisita po binyo. No jano mteka mmotoka yu no mutuwala iluzira. Tiba jia kukiriza. Habe iluzira tiba kikiriza. Tiba jia kutunulia. Nebo yaba polisi newe mutuwala iluzira. Tiba sobola kukiriza. Cheke, nilaba jia mutu nilaba gambe. Ate polisi ya gare. Kato yu uruwa gazaji. Mwuresi waji. Ani ya mwuresi. Mpapula chezi mujide. Hii. Eziva mkoti. Koti ya, koti che musindi sewanu. Kumano kubaura, babaura. Nibaga antibana, abavula Kampala. Bali mali. Bali wali. Abave gundi, bali wali. Abave chigo, bali wali. Uchegede. So, it is until we respect the systems. That is when we can get out of this kind of thing. So, egwanga, mreme divuga, ngamuliza mabega. Uchegede. Wakati yao, mutu zaye mabega. Systems muziwe chitibwa. Yes, walu wabataziwa chitibwa. Mubareke. Mwemuziwe. Uchegede. Because chua ya galo kuchusa. Bubwe ni nye yoke. What you want to change? Gwechechu sizi. Ye ya gamba. Nti what you want to... Chua ya galo kuchusa chechu sizi mnyimbaze. Chua ya galo kuchusa chechu sizi. Kakati, then. Bubanga chua ya galo kuchusa chechu sizi. Tosa kuchusa police. By ignoring it. Tosobola. Olino kubera na yo. Ntisebo. Echo chabulimba. Kula statement. Gwengabu wajikoze ku TV. It wasn't captured. Gwejikole nti ono ya gambi van shooting. Jikole ngabu eri. Ogeno murumirize. Yes. Mkoti wanga wajako itango mjolizi. Yes. Magambi ya chogerira wa. Katibaba lekoma kunyo nyo niti neda fewe. Tuba tugama shoot. Shoot him. Tutegeza chino. Obatu tegeza chino. Mm-hmm. Ontegede. Then it is proven beyond reasonable doubt. Gwori okwe edho funobu enkanya. Na hito soya kutani kaku inciting violence. That is inciting violence. Ndia will not go to police. Ata I'm going to report. Kati, who is fooling who? Where are you going to report? So tuyambibweko. Obatu yambeko. Banafe. Abantu bafe bayigama teka. Bategera mateka, bategere nebichi bivaino kukola. Chitufu, polisi olumu ekola out of its sobriety. Nti olumu ekola ebintu ebita sana. Na ye police people, obaba policemen, obaba police women, obaba officers. These are individuals who come from you.
baba ba mwana wa gundi era baba mwana wa gundi mama wa gundi yavo anonagenda navuyingira police ochegedde kakati training ebaya miezi mwenda ngo muntu aine miaka 29 kati training eno nijaja wadafu na ya wansi ochegedde yene mulongosa yene miezi mwenda yegeno mulongosa ave kuchiriki yakulimo ovunde chana chana chibbi kuchalo mwana muchimanyi ochegedde kitabani kya gundi chibbi kuchalo chitemutemu chekikubaba ne bacho kigeze mu police emiezi mwenda emiezi mwenda ejo jejigendo kumuchusa tekisoboka achuka bere kati good person gogo mwagala so tulino okuddayo kubanga buli mwaka waliwo recruitment mu police kakati tutandikwa okulowooza bani abagenda mu police bwetubanga tulina police efaanana ngeyo if we investigate and know lwaki bafaanana bwe batyo investigate them and know bavawa bajja batya okuyingira police ontegedde kati nga tutandika okugamba nti no tulina okulongoosa police mwami Museveni yalaba twalina abasajja wano abaali mu magye nga bakambwe naye kimu ku kyali kiqualifying si okugenda mu magye butasoma edda nga tebaagala baasoma tojja kuwulira order atono uli la oda baya galanga batasoma bebabera hadi taba kocha aloza chia ukuleke mundu ye Brother Museveni ya chizule echo nipata niko kujingiza abantu abasoma maje nikabera professional kati ama ujo nikata niko bera professional kabe gali kati it is until we do that netuta niko gamba ntikati we need a professional police tubadene chizibu cha maje cha professional ame kati tulina erabo olaba ame olwalero olwalero ame erine ebizibu byayo nemwe mubijingiza bitya bino byowulira byokwekalakasa twatugende twala bichi nkugambye okusanga abamaje basatu n'okusanga wa polisi omusanga abamaje basatu kubanga bob enkola yabwe ndalamu basinzira ku order baku bano bemugenda mugiragira ne muba infiltrating ane mugateka mu ya police aba police bo anonya mere ya lero aba mugumu nyo okusanga wa police omusaba majabu bayinzo kuita ko ne bakubuza ko ne bagenda nayo wa police omayinzo kufukira ekizibu kubanga izana kwefulira wenyi na kuwaiza na kuwata nda kutwa ku station ya zimbalaba bakwata bana baziboda bakola ki exactly kakati kyeshye kugamba nti we need to just professionalize the police professional da police omuntu ayingira ddi mu police ayingira atya emiezo mwenda jimala training ochegedde police ko mwana kasukave kale mwesi fo ayingire police abere police officer naye nga asoma nga yeyongera yo kusoma ye naye nga police officer wa senior fo kubanga ndoze mpapula zibagala za senior yes omwana agende bwana agenda mu police mubali ku routing nga bali mu SF tebana yingira mu oyabaso bolokola statement tebana yingira mu bubi tebana yingira mu biki recruitment eve kubano abanonye mere ya lero egende masomero nga police bobono recruitinga police mugende mu masomero ages S4 S6 S4 okusigira na S4 oba S6 ezo bili omwana mumuyingize police omwana kasaka bandi nzikirizo kuyingira police mumuwandise mumutekewo mumara kumuwandisa mugambo muzadde wa consenting omwana atandike training nga bwasoma police yesomeseza abantu bayo omwana wasomero erogwo muzadde bakujeko badde niyo kumuwerera kakati mwana ayingire police bwe bamusasula omwezi gwe gumuwerera na account yenga bamujiteka ko cent ontegedde bwe mumuwerera zine zifika muziteka kwa account ye zisika muziteka kwa account ye omwana nagenda kuweza emyaka omwana nagenda kuweza okuyingira university ajimale ngo omwana kwa account ye kulike milioni zitaka wansi wa 7 oba 10 ontegedde atenga asomie nga asomie ngagena tandika kola alina training aina chikati omwana we chikule ekyali kuleveyo tanna wasatanna kola chi asomye
Chizibu okumu compromising ane nkumi tano. Era. Ovuge wanuwe. Neiba na abafu abafu eringe. Haa. Kuchalo ya bade. Tobalaba bayi ingida maje. Ya kuata sente za aludo. Tobalaba bayi ingida maje. Hei. Bajja basajja batungenseba eba eba nunye eba basibu senobu kowe kowe buba kongo bali wa nebali okaba basitema nebasituma bati bali eno bazala abana bana tebasoma bali bali na stress eringe tabu oyo yayingira police emyezi mwenda na afuruma nali okajja ku bakenzi agenda okufuruma nga ayagala buli kasente kalabako atereze waka atereze waka aline bizibu family java amula yombi yes. Kakati, that is why we kati tuina sala magezi anko kwezi tuina kusala magezi tetuina kwe kwesulubaba na kugeza ako ku reasoning nnyo kuteka onyo magezi manji hey atoba bade banzise kati sijagenda yo kati you are not solving a problem. You are creating more problems. Kakati tukera kumera mu solving abizivu bya kakati bana abana abasatu bo abakiriza baba demba bazemo koti ya majene bakirize misango bali asatu mbabiri ni abasatu bakiriza ni baganti ya afe tukirizo musango dala kitufu bano be batu wabya nayo gera kakoza be batu wabya ne batukoze sibikola bine bye kitujju bye twakola kakati koti ne damu ne basomere misango ejo ya majje ni baganti kitufu misango ejo twagiza oloza tino bana bakiriza tubagenda kuletita bali abatakiriza bizibu kubanga bubaga amati nupu tetu yambie. Ejino josi chiwagira. Kubanga abantunga ba omuntungo inechi embera joitamu. Echo chirabe ngaloni. Simayo bawaliwe ozeko. Nyo. Nzeroni naziko miera kati. Zesewoli la dalaloni. Sicha alina banja. Sewola. Sewola loni. Nebwendia mukene ndi okay nenga tewewoze oli mutufu akubanga niwulako nembo nabona nnyone banzibe bintu bingi nenjiga boba wewola loni oli alaba obera desperate first of all kati ekikubeza desperate kubaggo bawo itaga sente yes ebisere bisinga empapula ze bakuwa okusoma ngo ufuna loni ziba nyingi okuzisoma nozimala nako kubaba zikuwera ku counter ngo muchala amazeno okulaga nti wano woteka ki omukono boba bane loya eyakoleze empapula gwe toyina loya gotambudde naye kuzikutaputira thereby accepting means therefore these are all terms zote sio akola chi kutegera zote sio akutegera budogo ononya sente kubanga ogenda kuloni ngoredo ine chizibu ya obo kya soma mu mpapula abanja yenyini gwe ekikubanja kyenyine bakuba no bakaba mundekemu noteka ko muchi omukono nahenga zidera baizo nazo neziri omumunda therefore igundi percentage simanyi can change in fluctuation tobitegira byo no ulira biki yulire neba kuwa said omwezi nga guwedde ko lotegera kyenyini kyewakola ki kyewakola kyewakola kakati abana bananga bali mukomera awo waliwo desperate ekisoka tosobola kuzalawa oba tosobola kuwakanya police ne intelligence nti kyakola kikyamu bakwata guwebuze lwaki bakwataze lwaki bakwatako ne bakwata bali bajja mukatale ngawe mmengo nga wajjudde abantu wewati ne bagenda bajjamu wa chapati omu ne bajjako wa ne bajjamu wa ali kugundi omu n'abaludo basatu ne babatwala nga babayita n'amanya nti kwezi jangu tugende nga bakumanyi bulungi nye gundi jangu ne gundi jangu mukatale nga akalamba ako oba akewakiseka ne bajjawo abantu musanvu Muru
kurungi nyono babajjawo nabateka mu drone oba motoka yona je babagadde ne babatuwala kati don't play with intelligence lecho no ejo nachiga ochegede bulungi nyo ochegede bulungi kakati usually eche kirete echo ekirete echo mubamwe bintu bibiri osobola kutwalibwa nga tolina musango naye nga waliwo linkage oli mukwano gwa kwezi kwezi yakubirako ku kwezi kwezi nakubira gundi ne bikonekitinga olulutambi olutagwolo ne bakwata mu chain naye lwokuba nti baba bakugu ne baba ake bibakubuza era abamu babatadde towuliranga ko abantu bebatadde ne babatabebu ne basigazaako abamu so tosobola kuwakanya intelligence osobola okujiwa a benefit of doubt ontegede bulungi yes. so ebyo nze siri munamateeka ate siri wa police ate siri so sisobola kuchiyogerako but kye nsobola okugamba nti gwe wewala okukwatibwa obere wabuvunaanyizibwa bera n'obuvunaanyizibwa ng'osobola okuba n'embalirira basobola okukwata yadde oli wabuvunaanyizibwa naye bw'omala n'oba wembalirira nti bannange waliwo olunaku lwe nakozesa ku ssimu ya kwezi ne nkubira girlfriend waye mu kyalo ontegedde oba kwezi nze nkolagana naye mu kintu bwe kiti kasitoma wange muguza capati oba muguza era mukubira za capati basobolera okutegeera ne bagamba okay ne bakwekizonoratinga naye bululwobeeranga kati kyenkubiriza omuvubuka omuntu ali eyo ti don't be part of it by all means simply don't be part of it because tetusobola kugamba nti buli gwe bakwata bamukuterwa byabufuzi tetusobola kuba basiru kutuuka kweyo levu waliwo be bakutte olw'ebyobufuzi kituufu naye tetusobola kugamba nti buli gwe bakutte wa byabufuzi n'abalala kuba n'ebyobufuzi nga tebinajja baakwatanga abantu era kitegeeza nti tetusobola kugamba nti buli gwe bakutte oyo byabufuzi naye olwokuba nti waliwo escape route abantu abamu bamanyi ate abantu abalala kino kanji bagamba abalala beekweka mu byobufuzi nga bakola ebyekisiru oli bwamanya nti wano bw'abaako kyakoze yeekwesa byabufuzi nze nakugamba waliwo emmotoka zentera okusanga ziriko jje n'omuhoozi oyagitandeko jje n'omuhoozi agigize bw'ati ebadidde awali namba puleeti oli ataddewo president Museveni ng'akweka namba puleeti ontegedde oli n'akweka namba puleeti n'atekawo president Museveni ogenda okunoonyereza ku muntu oyo nga talina na driving license n'emmotoka teyina gundi teyina musolo oba ntegerekeka nti abantu bangi beekweka mu byobufuzi okubaako bo bebabikola ki bebayisaawo so criminals are there ontegedde bulungi nyo buli nsi erimu ba criminals naye ba criminals babeera ba criminals as a community expert I can tell you criminology bw'osoma about criminology eyita mu bintu biki bingi ekimu ku byo byebyo nti politics ono olw'okuba nti abeeramu ebintu oli emanya nti abawagira bobwere babakwata nti ye bw'abaana abba ayambala akakofiira ka nuupu njagala osiibule nga njagala okusiibula njagala okutegeeza abantu okweyigiriza amateeka waliwo amateeka amangi ennyo agasomo balooya ago mazibu okukwata naye waliwo amateeka amangu okugeza amateeka nga okutegeera kiki ky'olina okukola ng'omunnayuganda ago mangu okutegeera constitution zitundibwa ndowooza guba omutwalo ogumu n'ekitundu constitution kwebiri constitution eyo erimu buli kimu ekyetaagisa okubeera ggwe omunnayuganda omutuufu amateeka gonna agatandikirwako obuvunaanyizibwa bwo ng'omuntu ag'abaana ddi omwana lwabeera omwana ddi lwabeera omuntu omukulu ddi biki byonna constitution ebikola ki ebyogerako era nsaba gavumenti yatandise okugaba constitution zino mu masomero omwana ayiga ebintu ebimu ng'akyali mu ki
Musomero. Musomero. Abitegeri. Kwa mtu abitegeri. Jiruwa uko. Kati. Kati. Saa tufuna wakule mbeza abaru unji. Echia uko bili. Echia sembela yodala. Tuwe institution izebitibwa. Institution. Institution inga police. Nga maje. Nga parliamenti. Nga ministries zenja ulu. Nga institution zezu. Tuziwe chitibwa. Okuziwe chitibwa chitegeza. Techitegeza anti nno. Tezikola nsobi. Yes. Zikola nsobi. Nene tuziwabu wii. Netu ziwe chitibwa.